Yeah, if you was a win, sometimes you go to the posters, Nga, or did they go to be nature, the national news platform? What you move in, you know, as a Zo and you? It is so catching, Sagar Kurim, Museveni Namco. Wanji? Hey, Museveni Namco. I just sit you, ma'am. President Museveni. Yarimus. Name Kumuagida, Zenogida Museveni. Na yingirawa. Nantwala ne single military training school. Ningira training. Nangambe chigambo siki jamu fwe kugwenchi gira erabo ngira muga nembo averanga afide maso nchimugambo yatula go muyembe yagamba nti omuyembe mugulaba tuli singa waita okawowe ta single military school tutudela wansa yimili naruga nti omuyembe ngabo ogulaba omuyembe nti bo okukubanga tegunakola ki nga tegunayengera nokugwa wansi nti gwengere mangu guvunda guvunzi Nyebo ogulina ne gwengera ne kugwa wansi n'olonda n'olyo woomi wanyo naye ate bwe ogutereka ogwo nagwo ogukola ki guvunda n'atugamba nti obote yakola ensobi n'akuba obwakabaka nga tegunnatamwaki abantu nga bwagala nnyo kwali kukuba muyembe okukoze eki okukyali waggulu ne kugwa wansi gwamuvundira mu ngalo Uzanja abantu bajja kubita mwa ekimuchumutambo wakako era kwe kutuuka abagani ne bachawo bote ateru wero fa bomuwero twachawo ache obote olubirirwe wa munana ko boyajja okulwana abantu birwiru bawagira ki nzeje jangu manyu luvambula ewayo nenteze kuwagira ki obote ate bino byali kuwagira Political bondi. Atenga kumanyi twabazika omuleki emirembe. Katenda kufa kwabantu. Ekyatuwagiza nze nali wa ebiseera ebyo ne kati dipina wagida dipi. Bwe yagenda nga dipi bagikoze eki bagidya akawo ne tumuwagira. Nga tuli ba movement. Wagira ne na tuli ba movement ne tumuwagira. Najja nze nakoma okuwa Museveni akalu mu 2010. Gamagara naye omuyembe kati ate ogwayengera n'agulya bulungi yagulyako kitundu kati ekitundu ate ayagala era ayongera okukola ki infact gulabika gwaggwa nako yasigaza ekisigo kivundidde mu ngalo president Museveni zenkubula kati acontrolling mpozi magye awogo naye ebintu ebisinga bimuvudde mu ngalo so kikyasinga okukyayisa president Museveni si kyekya Chechi sinze. Chechi nchai sizani. Agende aumule. Kakati duli olutalo lwali lwaki lwa mundu. Nga tumuwagira mundu ne bakube mundu abantu ne bafa. Nze kyofuna bana abaana abakasuka obucupa nga bakasukira lwaki. Nze I preferred that. Wadde ebirungi ebibi tebikola ki? Tebikola kirungi kimu. Naye ate waliwo ebibisingana Duli abayu pisi baba tanga ngabaye kera bata abayu pisi kitagira nalabanze ku ewafawe na mulonge ne kabonge wabudu bantu bamakaba ali mwana mwa George mukome ko ne batta mwa bantu musanvu mulamba ne hinga bayikira le batta ate ba malokuta ne bagenda government nejja government bwe aba government UNRA bwejja yeyera bweze kiki kyalo Era kifuna obuwanga obusinga bw'abantu abaali bawagira obuyeekera ate kubanga bo bali aba UPC babalanga abayeekera bazze ekiro basa abantu nga baziika nga tusobola okuziika kubanga security ebaawo naye obuwanga obusinga obuliyo mu bweru omwa ennalwanaewali wajjajja wambe ndejje so ensonga ekulese ku opposition mpagira aleta change abaleta change duli twali ba DP ne tuwagira ne movement
era nejewa banji nyo bakamwe simuge banji begata kuchi era kati nzenda bomuntu asobola okuleta kuchenji cha guranyi yinda bangi subi haji katutandikira olachi cha guranyi haji Ashraf Simwogerere gwala bamu esubi okwakukana ko ku president we kaguta musobe katandikira mu kitundu kino ekisemba etova Mutele bungwani zanyo mishu cha fechi na isemba yoi cha kanyumeo kafaka tuogere mwetukuwa toche wane tukuwa ganyize bilozo kumusongeze njawe zigena maso mugwanga uchayi nange Moses wa maramu studios nchari ne Haji Ashraf Simwogerere alubi doktuara ntewe wait for echogwa meya mu Lubaga division wetukende mkumula kumbade muuze chivuzo nti luachi kukadzo nobe vina byonna. Yasazeo kujira ku chivine cha National Unit Platform chidi atenga abaziwa gowira Haji Ashraf mkutu guo kusinga dogo Facebook aze kuatuanyo background webi ufuzi so chika kasanti aze gowira webi ufuzi vya Uganda ebibine ebi nja ulo era chichine size chivuzi chokutegira lwachi asazeo kwegeta kuchivina chine chichari chipi chitanaweza na miezi ebidi mbio ufuzi bia Uganda Ensonga ya Ayogedde na ntegeza nti iya kuwa President Museveni na kumikeza ganti alete nchuka chuka yegwe yegatako esawe na kiza nti Robert Chagwani Center Bobi Wine ya solo kule tawe nchuka chuka wala chukiza Bobi Wine ajasi ya kago mabdi ntumade kwa wabesiji ilu ufa bili kuminamu kula kuminagumu msole bili kuminamu nga besiji anda ganti nina hope kuchusa ola kwa semba okuwagira President Museveni bili gumu aha ono tanko ku aone ntandiko kuwagira gwenda baleta chi nchuka chuka era bisi je muwagide era umusajjo uyu kagamba omayi byo bufuzi ne speculation zibanga bagina bogera chiri bogera chiri na yenga na muwagide nga muwaga iranzi nga bona ni chimpagizawo nchuka chuka nenga dipi yo temba kumutima kicho saga la chukuni nga kumutima ojirina nekati nekati yange ya chinana nchi ajirina mchinana lunafuna kadi ya yaba youth yenga youth wing nga nasima Kampala haya nchi ajirina yo temba kumutima nekati ujokwesa kwanga tibana tuwa kamiufu wadi Mpagirani nenga nja kujia basa gara kaya nila ate tukole kitu tukwe wali akamufuka katukaya nye nje Haji makawade Haji makawade nze Mpagira chabula nye mudaba mwenchuka chuka ira bwagama ti Haji sikuwade kachi sikuwade flag nje mugamba alhamdulillah na yenze nja kola chi ngenda kwesimba wo wadojide ku NUP wadde flaga tojifunye ngawe nali mu nsiko ngali ko movement Mpagira movement nga siwagira UPC nali dipinga ko iri ku mukima okitege na yenga ne tuwagira movement ndeja awo na wona ne wagira ne wafuka NRM nga mpulira tugenda okufuna chindi gwe myaka kati nina myaka 5 musamu ne myaka 5 musamu ekitundu ekisinga obunene chuna mzibi ni ya chifuza miaka saki mtano mingi ate miangere umaingere jeni muna mwene wa art teri ya kola avera star nasu kami yaka kumi ere miaka kumi wajiku wako nime conjunction tile chikola nga diminishing returns zikola so nembu kule mbizo subida wichini yonna bitambula political social and economic bitambula mungundi gende da nyona tugenda mbaga gaho nawo waliwo babera basitango yo munganga naye kasita bitandika okugira bo tegendereza kuchusa ankola yo kati ngeno mu art obadde okuba ndongo live ya kustage data chusa washi yo tani ko producing na yiwa kati nze bo tuinge rutwa ingira ku stage ne bakuba nduru naye kati bakubangalo lwaki bakubanga nti fe tichari atwe gomba kwa kudad mayinga bana abana bato beba kufwe na lulenzi ba fe nga neka stokula tibasone bajyo katwa aba bona bona bafumbirwa da baba washawa sadda bakola sija cha kusinze cha na manyiga kubando katina fubutuli oli yabera sita
ngujagala okula ku Museveni buli kaseera naye kati ab'enduulu twagwayo kati twafuuka ngalo twagala tugenderwa kitula tumulabeko so ajokkiriza nti biri abiri mu gumu mutawuno Robert Chagwe Nsetam ayinza okufuka ayinza okulya obwa president kakati kiriko kiti Museveni ngaali mu nsiko yamala emyaka egi etaano Robert Kyagulanyi mulaba ngaali mu ki mu nsiko ate muto abiri mu gumu bw'aba atutte alhamdulillah nze nebaza mu kimungu naye Allah yalese kkomeza Kyagulanyi tatambula kinnuma nnyo okukubanga besigi mu Uganda yonna yali akulaki naye Kyagulanyi ajja kusanga ali mu ki naye era bamumanyi eyo ekyewuunyisa bamumanyi naye embeera yennuma kyembeera eriwo etuzza mu byemabega etuzza mu byemabega bino nze twali ekasanga kyawukulaale ya dipule abasajja ba UPC bebajja nebagikyankalanya yonna nekyankalanya yonna ogenda okulaba gyebi nze vundi ono yagenda nemundu eri ewaago mwesugala okutana Mbubu mulenzi ya ino ya gena ni mungu wa chakucha. Nako izo. Kwa mungu ita, simeja kwa mwa. Hili nya liguwe ito. Zipapa. Ibebyari ya wa chakula. Nse napira vikenda mungu. Na mungu katuli mwa mulenzi ya mungu. Ajene mungu kuchalu. Kwa mungu itanga mpere. Nasoka anounsi nganti nzise. Nako wa mzisi mbaba. Nitumaya mpere ali kuchalu. Aba mpere. Abana abawala ne babagamba temufuluma bannange mupera mu kukyalo kati ebintu ebyo bwe mbiraba ng'ate biringa ebikoze eki I feel bad eyalukako ku mirambo zita olaba muvuko oyo atera nnyo okuwa amasengo ali bamuyita Bosco Ssebulinge Bosco Ssebulinge mwana wa senga wange naye senga wange yali mufumbiro aweesa omwana naye baatema ejjambiya naye omanyi ejjambiya okuyita mu mwana ali ku mugongo nekwata ne senga ne muta uyu Bosco alina ekiso wanu ku mugundi awo bo singa akikulaga obiza nokutya nti that was the situation kati embeera eyo nze bwe ndaba akaso obucupa nga luli baatemanga bateme namba abaana bagenayo kumpisa lwakuba kale kati bo bavumye buvumi naye ekivumo nja kunyumya enkya kuba byozoola babi bisukkako naawe bunene luli teba luli aba luli tebanywa naye nze bwebanvuma leero enkya nyumya nti banvumye naye gwe batemye ne batta tanyumire